Nenafuru mwana, chikache ichu. Omwana unu musobezi, soko mwana. Tata agenda, tata agenda mvide wanele agende. Mzati tasobia, okakasa, mzati tasobia, yeye nukungata. Katatiwa chotu kangumano unu mwleka wanenu, gena nuyo mwana. I can't get down. I don't know. Oli kuyugana ni lifestyle amanya nze sigaba mulishiti nsasage mujirabye olutalo tata mwami Yosefu mutabani mekana kulya kosane Brenda mawano genyini genyini mubutufu botunulira musheno ekulagira dalanti amawano gachaliyo munsi abantu abakole ebivve bachaliyo dala nasif sinsanyu sokula ba mu show ya feya lero nenga sina mwani niliza mbajukiza offer jetuata deo gowe nao kuwa cheyo ngoge gama atize mazeo contract ya nga miyake bili oteka teka kuda Uganda sobolo kuku bila kubo kusinika message kwa WhatsApp ku 0 musangu 0 chenda mokaga kaga mnana tano mobili nonga mati nkomao na echa mazima sina ntambula sima inti ya wengenda kutuka waka woboli kabo wobela kabo ngo mbali yona. We just otukontaktinga, bukontaktinzi, netubanga, tukutusa, iwaka. Wakati munange, bisera ebyatuuka, kafiu, bichi. Tabantu abamu, tibakiriziwa kutambula. Ula nzo gamba, katize natu katia kuchisawe, sawa mwenda, zo kumacha. Omwana wangezage ndo tuuka. Na omwana no gamba, tikumwenda, ntaandika antia, kukutua volingo kudawa, iwaka. Kati munange amaliza beba se kuchisawe. Beba se kuchisawe basuzao. Munange kati tuvirido tugamba from 2017 abantu bano babaddewo nga batulaba. Ba president abanji nya babaddewo kujukira ba Mariam gwe kinyine kenyini Emma nojukira bajjawo hala nojukira ba Stella bonna babaddenga nga baba tu supportinga. Okifuna nabe tusawe tugamba enziru situina, tuina we moro kezi wele bidi wabe satu. Nwange we mafunyo uvude, nsoboro tu ulamu, hei, notu kalakata, obanze nemba kalakata, netutuka uoyo mundu, netomotosa jara. Mbani ya kwa tangaze, tulayizo gamba ha, notu ati yange wendeko, nisi ina tiketi kanku vide, mwolishi. Ewe tiketi tevi nkwata ko, echange chitandikira wali kuchisawe. Kastoro tuta kuchisawe. Ate promotion. Sinti ya ruberera. Kubana wa manyita. Abu kingenga tanda wana kusimbla. Manye sawa za tu yes, ya mburu nakuluwa. Nzeka stampereza. Kuchuli ya. Kwa marofuna nga wabu vaccinate. Nze wali COVID bichi. Na afuno wabu adida kwa Ethiopia ni. Wabu fly Emirates ya manyi. Nze change atuse. Alagawa. Ulagawa. Uchuli da. Nti ngeenda wano ne wano ne wano. Ngeenda guru. Atano ofa siya wakazi wano. Naba sajja, wabaywa nisopele ni magante, wabay? Naba sajja banangi. Uchitege ila, gotuka mtuusi. Teso sola. Atese sola. Kwa kama umutu oyo, nafe nisolo bala ganti. Mu Uganda, tumanyiti jemuli. Ila tuba agara. Ya temuli mikuano jafu. Such that no koma o, osigalengo tufollowinga. Emetuwa leta na mkago msambu, jisolo gena mafuta. Solo hii ingeleje tuchukua sagani yamu, barabara nabakodachi. Omanye, oinache tuche wanga manti, katunda wabaku wadi, wabatu wadi kwa wikaweka. Wabula na haba lala, yes. Jifuna. So, mwebali nyo, mwebali nidala. Mwena, ofe iliwoka seda.
bajidukirire wadinzo gamba kati myezi ebiri kugumu wali wanabatero gamba naye njaga kulaba kumulishite njaga kulaba kuna sio sio mulabidao tumanya a somola kunda ba munange nalo ayizo butana eh njaga kuya putinga goko ze eh kuba kati muchimye bobotunya jichiraga mutuvu chirimo kufuyi bwempewo ngotuse Atebi chula kuoche nyagara kunyonyi. Tedi rei inga. Waga masaa kwezi sechinene nyo. Janga luwechi. Aha. Bai samu jase budachika budachika. Kati yao. Mbansu wala kubela unansanga nga. Ndi munyo govundi chi. Na janga guo mwani diza. Aha. Kalu laba ofe yu. Wewa gwendo jifuna mwivivi. Bagenda jifuna. Kali. Ngatuze kusho ya fe. Jetuwa alaba. Oba jetuvu laba. Nasif. Mwani kana kulia. Tata we Yosefu. Ne Brenda. Bano. Kana kule ne Brenda bafumbo. Olita tabu yajja kujanja bibwa. Mukulaba kwa fi tulabye nti tata yenattabula wakati wabanu ababiri. Agamu mutaba ni vaoko omuchalo ya kumanyira ennyama omuchinjaji yakoze ki? Yajimugulide songa tata yebena yabikola ki? Yabikola. Agamba omuwala nti omusajja mwenzi mutabani wange mwenzi. Kugamba nabeerawo wakati. Ate mukuunzika alaga yeta ina pulani elimu anono muwala atenga otuya mu byafaayo bye abadde ko nabakazi batano mu nyumba eta nera tena matira chenjagala okumanya omuntu nga lwaziza muzadde we aina mujjanjabira wa ebisera bisinga tuina ebintu bibiye tutabika era ebisera bisinga tebikwatagana okay chiri side bibiri nti ebisera bisinga bogatta maka ne family sometimes wezo kumesinga hapo okay amaka omwami obaggo omwami no muchara obaggo omuchara no mwami kastoga tamu family omesinga hapo ebisere bisinga batono nya abalama obaba chifunamu kubanga abantu bano kubanga family nene mulimu aboluganda okay bano betwita bamulamu mulimu abako mulimu banazala ne basezala bonaba kwa muchiti yachi chimu nti bisere bisinga mujambi sagala biddamu mujambi ulira mulamu wange ano yagadde mulamu we oli yagadde sister wa bawe ona yagadde bichi brother wa mukadda biwe bicho ona yagadde muko wa asima bichi bibera wa jaja wa mundi nenga byonna amaka family ekozechi nega ingiddemu chiba wonyo kulabika era chiri rare okulaba omuntu nti muri shiri ali wano makage Aula nagenda nakomboza muganda wa mukazi oba mulamu we ngatabirawo kizibu era amala kufuka ngabali close olone chijja gobaita sitani ze kwesikiriza moyo na mukema oba natende wali onakola chi ngabaze kubera ba mukemi abasirwa debusirwazi abati sitani tamukemi kati ebise singa gobaita sitani amujira ngo omuntu amusemberedde obanga amuli kumpi Kakati wabanga aliwalanga mazima dala matufu katugambe ali mukono muri shidi asula na tete chigenda kuba woddi ngolusi kale ruwalumu nyo wansi ne wewe amukubide kusimu wansi ne wala zeke waka amazima muri shidi na wamusego atende wabanga mutufu munafu atya mutima tayina wagenda kutendwala kola chi kuchikola kati ne chijane kuba zadde basezala banazala saidi zonna nche bisale bisinga Chino atecho chiri awkward echa happeninga kukana kulia na yate ebisele bisinga ekibeerawo bwe butakwatagana wakati wabazadde abazaala abantu wawe bobolese maka ne omuntu gwabasanze either omwana either mama oba omuchala kubanga ebisele bisinga kirawo nyo kulabika batato okujja kubusezaala kuba kubuko kirwawo okola ki okulabika ebisele bisinga nti mwana yaleta tata we nti abakugamba abamulese nti ajanjabirwe kawo kakati ono mukamwana akolechi alabiride ebisebe singa wechibera kirwa okula ikantu side yo muchara yereso omuntu wa ewaka kujja ko bano balamu kakati wechiba bwechitu ebisebe singa sobize tukola obezibera wezija zitabula abantu wogatta tata nechitibwa che no muchara oba mama nechitibwa che no muchara Amazima gakatonda mugulu gweke nnyini ogenda kusoko lemererwa kwa ulaba babiri ani gwe nnyino kusoka okay that is no go komi uwaka nti kumuchala ne mama ani gwe nnyino kusoka kale kale okuhaginga obukubuza ako
Kubanga unajja n'osooka obuza omukyala maama agenda kirabanga yamuyisaamu ki amaaso. So nga tu unasookere wa maama n'omukyala jagahana tutajjirwa. Kati ani alina okusooka? Bwe kiba bwe kityo. Olina kujja ki? Kuba bugamba muli mutya? No, si bwe kirina okubeera. Nti bwe kiba bwe kityo, ebiseera ebisinga solution eba esinga obulungi. Era ekisinga okuba ekikulu. Abantu bano tebakwatagana. Ne bwe bakulaga nti bakwatagana batya, bwe bamala emyezi ebiri nga bali bonna. Amazima katonda tebujja kubulamu. So nga ate kyonna kyonna ekinaabawo nga kirimu okwekubagana wakati wa Nazaala n'omwana. Kati tuli ku Sezaala mu kiseera kino. Nanti kati ngezaako kikuleetera kiri wamu. Kubanga ku side zombi zikola ki? Kyapeninga. Kakati kino kya Sezaala nga kyote kitera kulabika. Nti Sezaala ate yafuuse ki? Ebiseera ebisinga baba Nazaala. Kati ate kya Sezaala ate kyo kirala. Nti bannaye tuba tulina abazadde baffe fena tulina bazadde baffe. Byonna gye tubeera. Buli omu alina omuzadde n'oba tumulina nga yakufaako olina keyateeka gw'otwala nga muzaddewo nti ebiseera ebisinga abantu bano kiringa era baganda baffe obanga mutuufu oyagala omuyamba oyagala omujjanjaba kati nga wekiri kubanga kati ekyokuyamba tukireke kubanga ebyo tubadde tujja tubira nti muyambire wa gyali weba nti kumupangisa mupangisize omuyambire gyakola ki wemukulira bizinesi mukolere abeere gyali kati ekyo nga tukivuddeko tutuuse ku ky'obujjanjabi obulwadde kintu kyanjawulo nti omuntu aba yeetaaga keya ey'enjawulo omuntu aba yeetaaga support aba yeetaaga treatment aba yeetaaga buli kimu okufiibwako ti oluusi bakadde baffe bano gye bawangaalira tebasobola kubifuna oluusi ali mu nnyumba alimu n'omuntu omu oba mwana muto oba kyowa muzukulu ntasobola mu supportinga nti then ayeetaagamu extra power oba yeetaagamu money power nti asobola okusembera wano n'omujjanjaba but then after kujjanjaba ki ekikola ki kyekiddako kubanga waliwo mu mbeera embi nti muzadde agenze ku kitanda mujjeyo mutwale ku ki muddwaliro nti avudde ku kitanda yeetaaga okuba nga alabirirwa asobole okuba nga akola ki ng'aguma agumamu bw'abanga ddala kituufu agumyegumyemu okwewala ebiyinza okuddirira mu maaso oba ebigenda okuddako wewabanga mu butuufu waliwo obusobozi oba embeera yonna musitula akole ki adde ewaka mu makaage naye ate ono abeera mu kyalo ate okubeera wanene okumpi wafunira obujjanjabi anti kye kino kyeggambye nti obujjanjabi we buli but afunyemu ki kubanga omuntu akola ebintu ebyo aba takyali mulwadde anti bonna baali tebakimanyi nti nno taata akikola anti kakubulira okuleka omuwala ne taata anti omuntu wakolera ekyo aba takyali mu ki mulwadde nti aba awonye byakola aba abitegeera kitegeeza nti waba akikola bwatyo aba tusizo kwa kati tata omutandi kooti omugamba nti tata genda anti katika nkubwa alina kwenyula yika ngoba yamuleta siwe kiri bane bina bintu waliwo ekintu kimu kyozi ino kola nga siga ngene katonda abalaba bina bintu tuweke kuloza nti ye katonda tategeru batalaba era waliwo abazadde abamu najja nakolimira omwana gwe ninge kyamazima wo tunula mu bwoti yadde omuzadde tasubya ngu muzadde alina ki ensobi enanga wojimulaga nga ategeera solo gye naga naye mutufu wanoze mukyamu kakati waliwo ekintu ky'osobola okukola yadde ng'okikoze ku muzaddewo naye nga mu butuufu naye okitunamu ng'olaba tolina musango gw'okoze nga ne katonda osobola omunnyonnyola n'akitegere yes ne katonda mbadde njakuga sikugamba ategeera alaba ate akiulaba ekikuli mu ki era alaba nti omuntu ono mutima gwakikoleddemu kati mu nsonga zino eno nga bwa bujjanjabi mutima mulungi mu nsonga zino ani mukyamu omwana yaleeta kitaawe omujjanjaba ate talina bukyamu bwe yakola kati taata ye kati mugwenyufu kyekisooka taata omwana buli yamugambangako ng'agamba onkubye ye taata mugwenyufu ate n'ekyokubiri nti alina empisa ezize zitategereka kyeki kyegambye nti oyo ne woba olina ky'okoze nga ddala mubutuufu kiyinza okulabika nga si kituufu naye ate katonda asobola okulaba naye mubutuufu akino ate kibadde gye kigenda kuba bwe kiti ne bwe kiti era asobola okukuddiramu nti bw'okwata taata n'okeera enkya ng'olaba mubutuufu embeera olabika tetegerekeka n'omuzze wuwe yadde ayinza okunyiigamu oba okunyiiga oba kitamuyisa bulungi naye ate oba olina bingi nnyo by'okoze ki bye weewaze nti we kiba kisoboka nga mubutuufu osobola omufunira kubanga abantu abasinga kye balowooza nti akakati ate kaki taata ajja kunyiiga simuwadde buyambi osobola okumufunira omuntu amuyambako that is in case ng'olaba kiyinza okuleeta obuzibu obuteebeereka kubanga ebiseera ebisinga tubeera n'abakyala empisa zaabwe tuzimanya nga mutufulire ddala omukyala we empisa zo tezigenda kukwatagana zaani nga siga nti amulinako obuzibu n'olwokuba mukyala we mumanya embeera ze
omumanyi kyasobola okukola n'ekyatasobola nga tebagenda kukwatagana na muzeeyi. Kakati obutaleeta bukuubagano wakati w'abaana ababiri, kubanga kiri kibiri, osobola bafiirwa bombi oba okufiirwako atya ate nga bonna obeetaaga. Bw'okeera enkya n'obeera n'omukyala muzaddemu abaana babiri basatu oba n'obatona muzaddemu nga bw'oyagadde mufumbiriganiddwa mu butongole oba toyagala muluzinga. Ate nga ne muzaddewo oba toyagala kukola ki kumuluzi. Kati okwewala okuleeta obukuubagano wano kubanga ekyamazima kasita bujja, omukazi ajja kugamba kanve mu ki mu maka ndekera aba taata ekitiibwa kye n'omwana we. So nga ne taata naye wanalaba nga kimuyisiza bubi ajja kugamba waayi kanve ku mwana era kwe kunyiga oku n'entondo. Omukyala ono tulaba bamuwuddisa bamugamba nti omutabani sente kaweddewo nzijjangu eka ataano gyeziri. Mbutuufu ku nsi ya leero kabe gwe nga gwe mukyala oyinza okugaana okuvaawo ne taata? Ali agati bwe buzibu bambi bw'abakyala abamu bwe basanga si bonna abamu obutasalawo kati wasalirawo kubanga ofumbirwa ono n'osala ono gaa kayingidde buno obufumbo then kati oba onoonya ki lwaki oba otagala? Okubaita okutagala kwekwe okutagala nti ate waliwo ono n'okutagala kwogamba nti kutagala naye ate n'otagalira mu busiru. How can you kutagala no nisezaalawo olw'okuba kusuubiza kubanga kati kino ekintu naye baana ababiri obatunuulira ono talinaamu munne mwana. Yes no tekiriiko mwana tekiriiko ki muli kidu oba taata wange omukyala gw'obeera naye oba omulinamu omwana oba tomulinamu mwana aba maama wange okitegedde nange omukyala gw'embeera naye nga gwe taata wange aba mukamu ki mwana oba mulinamu omwana oba simulinamu mwana yes oyo aba afuuse maama wo ono aba afuuse muka mwana wo noni ndigamba nti namuzaddemu omwana simanyi ono ate babedde emyaka emeka no niwe mukulaga bulazi nga mukwana bukwanyi kiba tekikakatako kugenda kukola ki kumwagala. So kati ensobi ekolebwa oba ekolebwa omuntu nga amagezi ge makendeevu oba nga matonotono naye leero okuza onvuma nga toyomba sivuma ekituufu kye njogera kati kankubuli emuntu ng'akola ekintu ekiri nasty ekintu nga kiswaza ekintu nga kya bunafu bwa bwongo tekibaako myaka tekibaako ki omuntu oyo aba mukendeevu wa bwongo. Taata agamba nti omusajja alina okusajjala tokikkiriza nti omusajja alina okusajjala ati kati osajjala atira wuwo naye nga waaba singa tikusajjala atira okikkiriza nti omusajja alina okusajjala ati omusajja yenna okusajjalata simanyi kyebategeeza like okubanga okusajjalata kwe kw'okuba n'omukazi asukka mu omu mubusiraamu bakikkiriza mubusiraamu naye mudiini amala tebakikkiriza okay mubusiraamu omusajja asobola okusajjalata ng'alina obusobozi ekyo nkikkaatiriza nnyo buli wenkyogera era sikirekera awo wenti kubanga oli waga busiraamu bukikkiriza kati ate omuntu woba ovudde wala ne mukyala wo lwaki oba owagira okusajjalata nasiifu n'oba musiraamu ovudde wala n'omukyala wo mukoze mwenna sente ezo kuliko ettaffaali ate n'oleeta omulala azeeyagalire njogedde ekigambo kimu akkirizibwa naye sigambye nti nno tteeka tewali bwe kyawandiikibwa nga tteeka nti omusajja osajjalaata oba okuweza abakazi ababiri oba basatu osobola okwera ne mukazi wo obulamu bwo bwonna ngyadde oli musiraamu nga n'obusobozi obulina n'osalo nedda kambere ne ki ne mukyala wange bana abakyala abamu bino mbyogera kati naye namwe musobola okunjulira nti waliwo omukyala omu akola ebintu nga mutuufu ekyokumusasula tokiyina okujyako obutamugattako kubyakola akufumbira agolola kubyakola nga ekyokumusasula gwe kyoyina butakola ki butamugattako ng'ate ne byakola mutuufu yeemala. Yes kakati ate mulimu asajja abakikozesa ejjoogo nti olw'okuba afunyemu ku ki ku busente nagenda nga mukyala wo kituufu awadde amumala kati omuvubuka buli kimu nagenda just ng'atuukiriza butuukiriza kangatteko kati ddiini enzikiriza omuvubuka ono alaga taata we amuwa ekitiibwa era amwagala nnyo era awuliriza amagezi ng'amuwa kyogamba tusigale nga tugendera ku magezi bazadde baffe ge batuwa ne batuwaga. Omuzadde ye muntu ku nsi asooka okwebuuzibwako ku buli kintu manyi kati we tukula tuba n'abantu abatubeera ku lusegere be bakyala. Omukyala oyo by the way ye mukyala omukyala atuuka olina abakyala bameka ntunulidde butunuli kikali omukyala atuuka nga kitundu ku gwe nga tekikyalina kumwebuuzaako wabula nga buli kimu kikyalinga ebisinga
wabula ate kiba kikususseeko ngola kubanga waliwo nabo we babeera short nga naye takyalina kyakola ki wabula olw'okumala okusyalinga ne mwenna ne musoberwa then awo omuzadde aba ye immediate asookerwako by the way waliwo ebimu nga n'omukyalo osobola omuteeka ebbali omuzadde n'asooka akola ki bwati tatujja mwebuuza ku mukyala gwogenda kuwasa kaate nga omukyala yennyini ate gwe weebuuzaako kakati kitegeeza nti ate osobola okwebuuza ku ki ku muzadde nti ebiseera ebisinga abantu ensobi gye tukola abazadde bano oba abazadde abamu kye bakola baddira bane siyisa mu maaso bazadde baffe oba sibanyooma naye abazadde abamu haddira obuyinza bw'alina oba obukulu bw'alina n'ekitiibwa kyaweebwa n'ayagala abikozese mu mbeera etali nnungi atya nti waabanga ddala kituufu mu buvubuka bwo ne mu bwana bwo bwonna abadde asobola okugamba nasifu kola kino muli shidi kola kino ngambye kino na kino na kino waliwo we kituuka omuntu ono ng'ali mu maka agage nga waliwo ebintu ebimu by'osobola omulekeramu si kuba nti oba tomuzaala oba si kuba nti aba takuwa kitiibwa naye ng'ebimu obimulekeramu nga naye omusajja omukulu akoze ki akoze lwakuba nti abazadde abamu ate bakikozesa bulala nti n'abanga ate akolera ddala nga owali okyali mu maka ge nga yakutwala ate nga ne mu maka ago yayagala akole ki akutwale awo ebiseera ebimu abazadde bambi bwe batomerera oba abazadde bakolera ebintu ebimu ebitali birungi naye ng'ate tekitugaana kubeebuuzaako tekitugaana kubanga tubawa ebitiibwa byabwe tekitugaana kubanga tubakolera buli kimu kye tulina okubanga tubakolera era abazadde baffe tubaagala ennyo wabula w'olabanga mu butuufu ddala waliwo omulabira ddala ng'awaba nga muzaddewo naye ng'omulaba awaba so nga ate tetukkirizibwa bavuma tetukkirizibwa bayisaamu yadde mu mannyo kati nga olaba abazadde kati embeera za muzeeyi Yozefu omwana wa mukyapa muga bwe yayagala omukuba nakyo kiba kibi ate ekyo kibi kati lwaki ate enkuba mbadde sigimanyi kasita oyimirira ne weesimba muzaddewo nga we yali akikola gwegwe n'amugamba nti kati olunkubye olwakituufu abamukubye no kuba kuyisa mu maaso era kuba kumulengeza aba tamukubye obukozinekyoba okoze kiba kira kwegamba obunene bwaki obanga akoze eki ngaamukubye kwegamba muzeeyi Yozefu yadde tasaana kukubwa no teri muzadde asaana kukubwa era tukikola nga waliwo abavubuka bentera okwira nga beewaga nze wankola bwati muyisaamu kugamba oyisa mu ki ddala omuntu yakuteeka ku nsi talina kwesaanidde kuyisibwamu naddala kintu nga kumukuba kumuvuma wabula ate waliwo solutions ez'enjawulo abantu zebakozesa okuba nga batereza bakadde baabwe like abazadde bano bantu balina emikwano balina nabo kwegamba sigamba babakulira naye nabo be bawa ekitiibwa kwegamba obanga agamba nti opangisayo wakifeesi namukubira sokotebeberekiriya kubanze nkusoma obwongo bwee waliwo oli asobola okugamba nti bannaye muzadde wange ansusseeko mu kino na kino sisobola muvuma sisobola mukuba sisobola kwemba mukola kintu kibi kuba muwa ekitiibwa kyange ate mwagala kati ng'essaawa eyo nga omuzadde oyo asobola okuba naye bakulu banne ku kyalo ng'abawuliriramu emirembe nga bamuwuliriramu so oba oyise mu bakulu awe olwagaba naye ensonga bweti ne bweti eri bweti si kumuswaza si kumugamba nti omulaala soba omulangira wabula ng'okireese mu mbeera ya kintu kikulu nga kikususe nga osobodde okwogera naye nomugaa naye taata maama ensonga eno eri bweti ne bweti olaba ng'alemye kitegeeza nti awo then wokola ki aba ne baganda be aba n'abakulu oba wekibanga mutuufu ddala kisuseewo osobola okusiikinga advice ku bakulembeze ab'enjawulo omwana asobola kitaawe of course wekibanga taata ensobi agitegedde tasobola gitegeera waba tasobola gitegeera waliwo ebintu ebimu byoba olina okusalawo era kino ze nkyogera sikirumamu olabanga ekintu nga mu butuufu kigenda kusigala nga kikutabula ekintu ekyo kyesonyiwe nkiddamu olaba ng'ebintu bibiri nga olaba bigenda kukonfuzinga kino wekikola kikola bweki kino wekikola kikola bwekiti then kakati ebintu ebyo byombi bite kati mu mbeera gyalimu ono omuvubuka kyaba alina okukola kubanga agenda kusonyiwa taata addire omuki omukyala mukuddira omukyala wakyaliwo connection wakati waabwe gy'otagenda kumanya taata asonyiwa kati omwana asonyiwe taata wekiba bwe kityo taata omwana taata of course omuleka
amukomyeo atano atomuleka tomuzza tobina muzza wamu musanyi muteke waino kolachi okubera obulate ekyo mukyalo ne yakerencha namanya nti ndi mukyala kana kulya olira bulungi nate koma kwecha atena amanya nti ono sezala wange atena agenda naye mu mbeera endala oba tachali mukyala kana kulya dilo mukyala oba namugobe kana kulya mukyala mwesonyiwe amulekere tata mwesonyiwe no atene tata taina chikola so omukyala okatena okuva mu family eyo mu bulamu bwabwe bonna tata wana abakya mwetaga ati zenkubulide ayino mwanga tata ne wana abamwetaga tagenda kubera nalo nakunoru kana kulya abere musanyiwe oba abere mu mativu nti amunaye tata namuleka namusonyiwa omukyala kolechi kitegeza omukyala oyo ayina okuva mu famire eyo kubanga ateera yenna tabula katika nkubuli ebintu bino wammanga nti omukyala yenna kasito otandika okulya mu lulimi ne muluzise gwe abanna tabula gwoba omubi asinga singa yakeera enkya n'agamba kanaakulya mutuufu ebeera bweti ne bweti yeeriwo ogamba ensonga ezo tezazisootingiddwa ne zigwawo naye yasirika n'amaya kati kangeza nnyo ebintu bibiri nkole kino na kino kati yenna tabula kitegeeza kati ayina okuva mu bulamu bw'abantu abo bambi abalekera emirembe gyabwe yaddenga Sezaala yakola ebibi n'akola byonna byakola ate ekisigala muzadde nasifu sibula kale mweyanziza nnyo mwebale kubanga ate mpozi mugoberera naye ensonga z'abazadde tuzikwate nga zabwegendereza tolina mukambuya tolina mukuba naye ati waliwo ebintu ebimu byebakola bambi nga tebisusse kuba nti bazaddemanya yaabwe kati nabo beetaaga okuwabula bantu ng'era omuntu omulala yenna waaba kakati olina zikwata n'obwegendereza ennyo naye ate tolina keera nkyamugalulira luyi wadde omusooza wadde omuvuma kyagala kyalina okukola kale mwebale nnyo okulaba mwebale nakugoberera